simanyi lwaki musuza abantu abagwa sente nga baziikana mulimbo. Sente zaki? N'abakadde abo abatakyayimba nga Mwami Kenza alaga. Talina kye yakola ki? Talina kye yakola. Ate bambasabira obulwadde obuttirawo. Bani? Basabira laddu. Ekwa ku federation yawo. Pa! Bone bakube. Oluse Kenzo. Afe. Okufa si kirungi. Naye Kenza ekikola kye yakola kikufiira. Anti akusaasinga. Omanya kubanga owanidde abantu emyaka 15. Olina abatola mu second 2. Olina abalaga nti yalina kyaleese. Ate n'abalaga nti gw'olina mubi nnyo wababba. Nze nali ndowooza nti Kenzo waba ne ssente. Kuba Kenzo ye muntu gwe mmanyi nga ate gwe sibina bwe nkumanyi. Mmanya gye mmanyi mu Kenzo ndala tesobola okugamba. Yakyuka. Nali ndowooza nti Kenzo waba n'akasente asobola okujjukiramu kufa ababeera ennyo naye. Oba najjukira nti twayimba naye. Naye. Kubanga nze Kenzo yali kyali mu music industry nga tuli mu liigi eya ddala. Kati naye wagenda okizuula. Nalina group ya Lake Production Katebbo nga gye yampa. Tutasooka omuntu ali Masaka okutegeka tuwa. Kati twala mukisa okutegeeza nti buli kyokola banno waliwo obudde ne kikomawo. Nate simanyi lwaki musuza abantu abagwa sente nga baziikana mulimbo. Sente zaki? Tulangira bulangizi Nalongo. No si kulangira anti sirabawo nsonga nnyo mwagaza sente. Ngaki? Kubanga yagamba baba muzi yakyali bigambo bye. Anti kati ekyo kyali yazikayo muganda we n'agamba ne bamuzikanga mu kyo. Anti ekyo kyaliwo lulinga tanamanya taata we Chef Ali. Abranze tonja samira. Nange tonja samira. Nalongo kitone. N'ekitone kikuliruddawo. Bujjala bakubu. Maze muto kindabako kati nyambulamu engoye zange kinone. Eki. Kyononya. Kyenkubuuzizza tunduze. Nalongo. Nkubuuzizza ekitone kikulira lwaki mba nkwambula okulaba ekitone ekyo. Gwambuuza kitone ki? Ngamba nti olina ekitone either mu kuyimba, mu kuzannya emize, kati ate nkwambule. Siri mwetegefu kunnyonnyola linnya lyange kyeyitegeeza. Genda obuuza amalalo ga Sempija gye gali Matete ngendayo lwakuna. Kati okwambula kijjiddemu wa? Sobola okutwalako. Okwambula kijjiddemu. N'ogenda n'ogabuuza nti ombuuza ekitone kiba mu ngoye. Sobola okutwalako. Tumugeze bubyonoona Nalongo. N'omubuuza muzeeyi Sempija we namuzimbira ku kkubo. No, mu luzungu ekitone is talent. I don't want to know. Ate kati gw'oŋŋamba mbu ekitone kiba mu ngoye sikutegeera. Ekitone kirina mu ngoye. Era omwana yayimba nnyina ekitone n'akibalaga. Ate ze bw'ombuuza ekitone kindi wanze nze nyina linnya. Mukama Katonda tufudde. Nze nyina likyo? Tulabye. Mukyalaba nnyo olaba nkusanga n'abalwadde b'emitwe. Nalongo tulabye. Ogudde otuuka awo. Nze mbadde ku sayidi ndala nnyo nga tebirimu byakweyambula. Wallahi. Anyway, tuli ku The Truth. Tuli ku The Truth Media. Go subscribe, follow. Ndine Nalongo kitone. Lero tetukoledde ku Sanyu Spirits and Wine. Lero tukoledde mu nsiko. She had to go to come visit the bush. Manyo teekateeka okunkwata. Ogenda onseetula mpola. Nzuno ntuusiza mu nsiko. Naye nseekutaddeko amaaso aga. Aka kagambo ka Elipazo ke mulina mbu amagumba bagabwatuke. Ojja kubwatula omuntu afe n'okufa bakusibe madda. Bakusibe madda. Nalo. Tukole show. Eyovayo. Kiri agenda kubwatula magumba. Omuntu bwabwatuka obwatu sino sikale. Ne waliwo kubanga n'obulamu tasi. Anyway, Nalongo oli otya? Nze ndi bulungi oli otya? Nsonga bbiri. Nasema yo kuba nawe tulina ensonga gye twali twogerako n'ogamba tuyagala kukolera abantu. Naye tulabika ensonga ya Kenzo n'ogamba mukwano gwe tuyagala kukolera abantu. Musobola okukolera abantu. Leero weewadde oyogera kukolera abantu. Kenzo bayimbi sente. Nalabye Wyke Benda ku shame ng'agamba abantu be bateeka ku album ate tebali under federation. Kyokka ate bo be bataate abatali ku album. Bwe tugenda mu reality bebali under federation ate bo tebalina kye bamanyi album yakolebwa mu nkukutu bagenda okutuuka balaba nnyimba nga bagamba nti ekibiina ky'abayimbi kikoze eki kikoze album naye nga bo tebagimanyi nako omanyi nako nasooka n'agamba bw'ogamba mbu nno federation yakoze album oba ogambye Wyke Benda kwali gundi kwali Wyke Benda federation yakolanga ali ku committee ekolachi ngabo ngaka kikoko gundi ke yali alonze kiba kitegeeza Juliana kwali Shiba kwali Spice kwali gundi kwali andi soko andi kiriwe kiti andi olinga baba balonda ne beegoba abasinga obungi
kati baagala omusajja walabye okufuna ate era n'ekyabeego bya kululi mululu gwa sente omusajja yazirya omusajja bakimanya nti omusajja yajja ayagala ka sente n'azibalyako era n'azibalyako ddala bwe bagamba soko nyinyo kunira mu kkooti nalo mufunye gwe nnyonnyola bagamba abayimbi babawa biliyoni meka tandika wali emabega wobadde otandikidde bakola federation yaabwe y'abayimbi zinayimba n'engwa era sibo kigamba abantu kadongo kamu omusajja nza nkulembera mutadije kikofiya tata wange yes yayita ntandaba kwewandisa mu federation yeyo kati ng'atenze omuntu sobola muri amulukwe nengenda mukike kweli nayimba n'engwa sikivaawo nti nali oli muyimbi nga tubeera tuli bali federation nga mubirabireeyo nga bakadongo kamu abasinga be tulinako n'amabanja amangi kenzo nga abakukumba nga abakola ki nga abatwala musasule taata wange eno mu kino kimu n'abali bavuddeyo mbwekeza basuuze bawa sente ne baresigninga naye ng'ateze tebabanjako obubanja dijeza yabawa mu buntu soko lindeko nze nyina ekitabo ky'amabanja soko lindeko eno bava ani abajjayo kenzo balaba omusana yabakubira masimu lwa nsonga nti federation mu kutandika eri legit mwalina otandikira ku federation ku association ezikoze eki eziriwo waliwo kamuta eyaba kadonkamu nga waliwo eya sindi wuma balina kusooka ku ezo ne bagattako enki endala kenzo bwe yajja n'agaba bano bajja kubalaba amagezi mangi engeri baluddewo n'akwata buli region n'akolayo association eyiye okumanya gavumenti eno erina amaanyi anti bawandisa federation yeyo nga tewali association emwe eri mu mateeka kati otyanga gavumenti nga yasazeewo okukola ekintu ekyo twakyogerako abantu ne balooza tulimba anti nze binjogerako ne badduka ne bakola kawempa association ne bakola ali kati federation eyo yasookawo association byonna byogera mbijjukire kati kikofeya n'agamba baba batebakoze nze nagenda mu meeting eyo n'ebyokugenda nebimbula n'enkaaba bukaabi nga ndaba omusajja abonyebonye ne music industry n'abakadde abo abatakyayimba nga mwami Kenza alaga talina kye yakola ate bambasabira obulwadde obuttirawo basabira laddu ekwa ku federation awo bone bakube oluse Kenzo afe okufa si kirungi naye Kenzo ekikola kye yakola kikofiira anti akusaasinga omanya kubanga owanidde abantu emyaka 15 olina abatwala mu second 2 olina abalaga nti yalina kyaleese ate n'abalaga nti gw'olina mu binnyo wababba abantu babadde nina abantu binadolo nga bagamba mbuno ono omusajja wakuyita banne mabega eva nze nali ndowooza nti Kenzo waba ne sente kuba Kenzo ye muntu gwe mmanyi nga ate gwe sibina bwe nkumanyi mmanya gye mmanyi mu Kenzo ndala kese okugamba yakyuka nali ndowooza nti Kenzo waba nakasente asobola okujjukiramu kufa ababeera ennyo naye oba najjukira nti twayimba naye kubanga Kenzo yali nali kyali mu music industry nga tuli mu liigi erya ddala kati naye wagenda okizuula nalina group yarake production kate bunga gye yampa tutasooka omuntu ali Masaka okutegeka tuwa tozi kate bunga naye yali tatawo yakwata yali tata wange byomu kwa tata wange benafuna mu kadonkamu bwe gubaliti abaana nga 15 yako babiri abaana yali musajja mugagga nnyo era nakati akyali kitegeera akati yakowa mu dairu yali mugagga agabira abadongo naye nakana era tikimujja wabata kyabagabira naye tikimujja mugagga kakati zirali manyi Kenzo era nagenda ne mu office ne mugabo bofuga mba nfuga ne mba bobo ina mu kasente nyine ensonga lwaki nkimugamba wamugamba otya baba baba afuga mba nkola ki kumbe mba nfuga nze mukadonka musesimba okebanga namalanga nyimba namanya tata wangu yanonda bwaba afuga mba nfuga lwa nsonga ndi so mugaba mpya akadde akakola ki nakakuwa sene sobola okujja nenfunamu ng'omuyimbi omuki tikiretaagisa kwesimbawo ku kifo kyonna era yetegera ye muji watwale wa Kenzo ne tunyumyamu nangamba kati obuzibu DJ yagana okujja ne muganja munyonyola akole ki naye obuzibu watwala bayimbi bate nga leeta omutegeezezza kati lindako nitubyogera mugaba yali ayagala kikofiira gyakole ki ng'amaze omubbaka abantu simanyi ekyetaago kimubuuze naawe agenda okukigamba gula kiwamubuuza mazima ddala oyagala kikofiira gye ayagala bajja boogere ng'abantu anti ate Kenzo mu video zeyakola mulimu DJ gye yali amukoledde ng'ajja bena sikuwakanyiza gwe naawe yatuula ku mmeeza nga mwogera nkaala omukisa okutegeeza bye baali baagala okwogera nga bba beeyamba nga siriiwo byali tebikola ki tebinkwata omu bye yayagala okwogera kuba oli ye yagaana naye mwami Kenzo abayimbi abasinga baagenda n'abasigaza mu bitabo kati ate era n'abayimbi abo nabo nze mbanenya bw'oba wava ewantu lwaki ate obanja ebiriyo anti sigiri ojjukira gundi matovu kyayogera
signature zaabwe ani kati ngenda kubako kye nkugamba sente ze basooka bazifuna nabbanja lyagenda ebbala ole menya funa milioni meka bali bakoze eki ezo ziveeko jangu mu maaso batobuti yayogera signature zaabwe zikyalya sente etano yali azikoledde ekyo obazi yasayiningira njagala nkubulira abayimbi bonna bannanfuusi abo abayimbi balaba bonna bankwe buli muyimbi akwata ku kyokulya ayagala kubba kiki kibbe yes kati bano ekibeewuunyisizza omu kubeera Professor Mubbi ani Professor Mubbi yes mwami Kenzo abalaze bwa professor naye bonna si balungi sagala tufiire ku Kenzo yekka nze Kenzo teyakola ekyannuma kutwala abayimbi bakadonka mu kikofiira asosiyete yali amaze naye ebbanga n'amulaga ndi nana kyakoze eki ne ssente ze bawa association ye natagikola ki kye namunyiigirako naye mmanyi nze ndabye abayimbi bangi wano twali abadde asinga ku bugagga nga Lord Fred Sebatanamaanyi naye mu bukadde bwe mukama alina abantu abamu bagamba nti oba kino yakimukola lwakuba yali asasula kino mmanyi ne Kenzo wanda ajasasulira ekyo temukolima no one day on time aja kusasulira ekyo nze ku lwakadonkamu namunyiigira ani kati amutandise kukolima andi kati gwe wote balota ntuba tukolima naye nze nkugambye gwe nonya mu byafaayo bya wano teri yali mugagga nga Lord Fred taliiwo mbayimbi bonna buli nyumba buli kuba yalinako ennyumba nga teyategula ne ploti mwetudde n'ekibanja mwetudde ploti kitono abakyalira abaana fuso y'ebintu yegenda otegedde bulungi kati abawangadde twalabako nga bukedde kuba omutwe n'abantu aba bulijjo manyi waliwo just TV ebyekisula ebitera okuba amawulire amafu nitwalabako abantu sekinnoomu nga bamunoonya lw'amabanja oba ntegerekese bulungi naye kubirako naye kennyini omulanga kubukedde negule nalira eyali omuki omugagga fudde kati twala omukisa okutegeeza nti buli kyokola banno waliwo obudde nekikomawo nate simanyi lwaki musuuza abantu abagwa ssente nga babaziikana mulimbo ssente zaaki tulangira bulangizi Naalongo no si kulangira anti sirabawo nsonga nye mwagaza ssente nga ki kubanga yagamba kyabyali bigambo bye anti kati ekyo kyali yazikayo muganda we n'agamba ne bamuzikanga mu ki anti ekyo kyaliwo olulinga tanamanya taata we Chef Ali Abranze tonja samira nange tonja samira kuba ati ebintu biraso okunjogeza kale kati mutabani wa Chief Ali balwanyi Chief simanyi bintu bya luzungu balwanyi bali bagagga yali mufumbi mugudi mulutalo Chief Waiki Benda akubulire banga kya mwenga tagenda ku federation kati nzize kusaidia Kenzo kuba fabaka ndo kama yatubba nenzikiriza nemukiriza kati nzize kusaidia ninga mukiriza njagala kumanya ate kati sende munaye yalina minister bamukuuma na mundu onazijjawa petuli ba mwana yinki tulina kukkiriza buki bukkiriza mbuliza Waiki Benda kati cha minister kijidde njagala Waiki Benda atwegatteko ababbi bwakakkane amaze banga ki ngatagenda ku federation answer my question anti wogambe ziri zasoko okujja obadde ontebenatebena ziri zasoko okujja zobadde ogamba zibasoko babbiramu obumbi butano abayimbi abo bagenda ku Serene Sweets abamu kati bayita alu nga babagoba mu nyumba ne balyoka bali emmere y'abandi ku Serene Sweets ani gwe bali bagoba mu nyumba wali awo omukazi ate sete manyiwe zava ziyasasula ennyumba ani zagambe ebizibe nawira ku federation kale yes naye oluvanyuma webakola show y'abasatu tonteeka yeeyo mu bisho bya musaza nina sente wezava ezasasula ennyumba anti kati nze tobimbuulira ze gamba bye nasangayo yagenda n'amabanja gena agakaabo mulango omuzibu wali ku mulyango omukazi oyo baawuga mu mazzi g'abandi nebagaddugaza okuwuga kwayo kwa bbeeyi bawugira sente meka $100 ng'owuga buuzi yes buuzi nga osasula membership this is a 5-star hotel si 5-star totegeera ntegeera kyenjogerako nkimanyi eyo gundi nga tonagifula bwetyo national tawe yakoleranga events zayo nga nze nzikabali kati ntwala emanyi kikamo kibayita 5-star kati nkunyumiza ebyatuukawo wota kale nyumya ebyatuukawo ekya 5-star kiveeko baji brandinga okutuba ku level zaziri ezisembayo ani yanyi brandinga bwatyo nanyiniyo kuba buli ekiriwo kya bbeeyi okwebaka obwebasi dole ebi nikwetikamo 5-star kimanyi uliriza gwe ate 5-star nyumba ya mmeka soboka basi dola mmeka okwebaka obwebasi tekuli kulya biki basulanga mu $200 buli lunaku baawuganga banya chai wa $10,000 kati babalimu ebbanga lye baamalayo buli omu yalya sente mmeka sente mwazirya bayimbi mmwe answer the question nze ndi ku Kenzo kati kubanga ate bannaye ate ex boyfriend wange mumutte mutyo kati ku Kenzo kwesiba wa $10,000 Kenzo tababanga ko sente mwazirya yes omanyi okweraga okwalinga wali owakabbiya yakanywanga owakasoda yakatumye banywa ebintu woteri nekala
Bino ngamba facts. Sidako. Nekalaga bazamulu sente. Abasombe mmere nga babanja kawumbi. Bayite mmere bafumba bebali. Abenyama nga babanja bukadde 8. Sente abayimbi bazirya. Ontakedde bulungi? Bwe bamala okuzirya era sente zafuluma. Nga balina sasula amabanja ga buwumbi bumeka? 3. Ogambe zafuluma mmeka? 5. Ne basasula? Kiki kino kyekuluusa zewaluka koko? Nkoko. Obuwumbi bumeka? 3. Ne wasigalayo bumeka? 2 bwalagawo. Ne budda mu ssako. Teba kulimba abayimbi sente bazitwala. Tulaba nti Kenzo Fabaka kamya tuyisa bubi. Naye abayiri abaliyo sente bazitwala. Baziryanga mpola. Omu ku omu ani yali vice we sente yazifuna. Bali 3. Eyaddaka owenkyukakyuka. Twayogera mannyazo nako okubwa. Nze just kyoba omanyaze ngenda kwogera ebigambo. Ensenya kuba etegedde. Eyali vice sente yazitwala. Bali 3. Eyaddako sente yazifuna. Eyasembayo bamuwa butabo. Eyali omukazi. Yali kwa vice yafuna obutabo. Yes, ye bamuzizika. Bamuwa akatabo. Engeri gye yagaba munensi yamusomesa yamuyigiza ne bamugamba olimba kati oyina osoma ebyaddala. Bamuwa otabo. Ojukiraga bamuwa okusoma wano ku. Mpuliriza bulungi nze gwendeka nze nkunya bintu byange. Naga Messi yamusomesa. Omunyaye namuwa obutabo asome. Ati byonna bimaleeyo tolina ku bitundu. Kugambye vice ombamuwa akatabo. Bitabo bamuwa nabunja gabireko banye. Lwaki? Awo ne temate sente we zatambula. Zinda ko lwaki bamuwa obutabo? Owe lugezigezi kwefula mugezi. Eyaddako owenkyukakyuka sente yazifuna. Omuyimbi eyaddako wo legend sente yazikola ki? Yazifuna. Omuyimbi ekatafuna ku sente bamuyita top rasta bebeko. Sente yaziga. Awo nakyo yavu. Ne Juliana babukamu mulundi gumu. Top rasta mutatayo mukono teyatwala sente. Juliana bamulonda lo linkira n'abagamba ndi busy. Juliana oyo simutita mulaba mbuvuyo. Anti kyenkugambye oyo anti babalonda leero enkera n'agamba siriwe nja kuba busy. Njagala oyo nyini wayikibenda sente osimanyi bayazifuna. Ennaku zino basiba. Naye mbu. Ande sigera kujuza sho mbu. Gobyogere dasi kwa tulinawo go our man. Go nyumiza kati nanyumira simanyi. Andi kachikuba nange kambi lwaki kugando tagombu kumanina. Waliyo? Saliyo. Nange saliyo kateka kombu kikuyambe okwebererawo. Mbu. Bagamba oyo nyini sende yazikola ki? Naye mbuleza waiki. Amaze banga tinga tagenda ku federation. Ngati sa mwagala professor Mubbi. A professor nga sendeze. Mwe mujja mutwale butwazi. Kigambo professor Mubbi tukisussa nnyo. Anti bwe bagamba ti yababba. Sinze nkyogera. Nani gwe bagamba yababa anti omuntu mugatako ka professor. Anti omuntu yenna professor bamugezigezi. Kajagala batubulire bagambye waiki yagambye nawo sijateka ombo. Ndi mwarubamu bayimbisiza mbana abafa abakadde abayimiridde ku gundi zaabwe. Wakirabye. Kati bota bana kitegera nti Kenzo akolera nnyo abakadde abalatira okuwummula babavuka bakyalina obudde bungi. Kati abayimbi baddemba balina pulaizetu abo abavubuka kuba kati ono yatulaze nti abazayi bano abalumirirwa ki? Kuba gye yabajja bakyababanja. Kati omusala sasule n'amabanja. Nena wao banakuba omulango jagolira kubanga ate abo bankwe kyebu kimu kubakadiza. Anti gye gamba. Bagera kera kumacha bakuba omulanga. Kuba kuliko legend yakuba omulanga. Omutima omubi bali bati. Kuliko legend yakuba. Ate abo bo tebajja muleka bulesi na bigambo neddo gajja kufunako. Kenzo bagana muloga. Aba bakadde bazunga nabo. Kibana mukola ajja kwasaka emikono gino. Kuba amayumi yakomba banyinyo kibaba nnyonnyola bunnyonnyozi. Kadi awo ne bana avuka beekunganya. Balonyalizo bakola ki? Andi nawulidde nti kubanga mwagala Kenzo akole abaletere sente nga muli waka mutudde tebakyagenda ku federation bula kubiri kuyimba balabayo. Kati sente abawaza ati nayo ansa gobo ojibu. Ani kati nti nawulidde ndi next year oba mwaka uli oda kubagenda kulonda president naye banaalonda. Ani kati wala mukisa kutegeeza. Mali lwaki umwe kyajja nemesa kulaakulana. Umange etandika abayimbi bonna abamanyi baalimu. Netuuka nga waliwo abeeyagaliza. Nga bo baagala otegeera abayimbi abashi. Abayimbi baagala okukkiriza nti buli mwaka wabawo omuyimbi owakabi. Wabula mukole ekintu ekiyamba abayimbi mwenna wamu kubanga leero kwoli. Mwami Kenzo baali mu meeting waggulu n'ababuuza nti essaawa zino mulete omuyimbi ampunyamu. Nga bonna mwebali abaagwa n'abaliko. Nga mulifu omagamba nga takola ki? Kati mu mwaka ogwo gumu ebiri gye zaafuutula Alien Skin. N'ategeka show mu nnaku meka? Nya. Tujja kuba tuli awo. Wabeyo omulala. Gye zaleetedde Pyeri. Ono Bikira Mario we
Pentigol. Otegedde. Kitegezaako kusi. Mojo jaliride penti. Kitegezaako kutegeeza. Andi kakati obuzibu nga bw'okyogedde nti bano abaliwo tebakkiriza nti bano abajja babateekeddwa oku. No, kyenjagala okutegeeza abantu abo. Bakole ekintu ekiyamba abayimbi equally. Banakikola. Kubanga leero kuoli enkya tokola ki? Toliiko. Ntegedde bulungi. Kola kikofira bamubbaka ababe. Bw'oba oyagala kagasa nti toliiko. Waje babadde bayimba nga abantu basibanyiize. Tukumya mboze. No, just ati twogera biri reality tebyabaddewo. Walabeka video kabiri. Pakwaki? Mali njangwa mangu njagala ombulieko kabiri. Pakwaki pukuyu? Njagala baddeyo pukuyu batwali alien skin. Yabadde pukuyu? Ekyo kyalo gye babadde nga bayimba banyiizi. Temubonaabona mukwate kiba alien skin gyali kabira. Babadde babakoze eki. Mutwale pukuyu. Mutegeere nti omuyimbi waba kwali n'omupukuyu ayimba Oluganda. Kikulaga kinti olwaleero bw'oba oyamba kintu ky'abayimbi. Mukole ekintu nga kiyamba omuyimbi eyagwa aliko n'anaakola ki? Naye abasinga bakola interest zaabwe. Bwe abantu bapukuyu badde babakoze eki? Simanyi. Ebintu bino oba obimanyi bw'abantu bano babeeramu. Abayimbi babalabye nnyo. Abepukuyu? Baba balabye nnyo abayimbi kati baagalako ku batanalabako. Abayimbi babiri ne bajja ku stage bonna ne babatunuulira. Kati getwala yali eni enkya. Wati kuba nga waliwo kyabadde kikyamu baali basose kyogala babavubi bamanyiganye. Manyi ntya. Nedda. Kyokka tewabeerawo omukazi yazze n'akwata ku munne mu lulimi lwabwe nakuba nafunyeeko amanyi olulimi ne mubuuza omukazi adayogera bwe kiyadde agamba bano temubafaako twagala abaana bawaffe wano baba bayimba. Omukazi yasudde banne mu gundi. Kiro nnyo n'otema ekinnya n'okigwamu mwami Kenzo yagamba abantu ba Regions bakole ki? Bayimbe. Kuba ye amanyi mu kulonda mbu Regions zirina okukola ki? N'entwala omukisa okutegeeza nti omuyimbi alemeddwa okusala ewaabwe oyingira Kampala tajja tegeera ate bano ba kibuga. Mujja wunzika mufunye ba president ba mirundi emeka? Akiikirira ab'olulimi n'abawaguza. Okimanyi nti omuyimbi ayimba Oluganda n'ayimba boda zonna? Mpaayo abayimbi babiri abavayo ne bayimba wano ewaffe. Mpaayo aba ajjanga wano mumulindidde omukola ki? Naye waffe ava wano nga eri bamulindidde omukola ki? Kubanga olulimi Oluganda lwasinga okuvaamu abayimbi ab'amaki? Ab'amaanyi si ab'amakulu wabula ab'amaanyi. N'ab'amakulu bagayimba kwaffe tegaasi baafuna mukisa kugasala kukola ki? Mukundi nalo. Kujja eno. Nalo. Video wagirabye. Ey'abaminisita. Be baaliwa. Oli n'amugamba soko yabadde amusaba biki? N'amugamba soko mpe ssente. Minisita. Teeta genda ku TikTok oteekemu Kawato. Kawato yange. Kweteekamu Kawato babbuloga genda ku TikTok. Kenkereza vuba. Omanyiza abantu bawano nze ebintu ebyo sibitegeere eby'abaminisita. Ojja bitegeera leero kubanga video neera nali nyala kunoonya. Kawato? Ng'azimuwe. Ekize zabamu. Mukazi na musajja? Lindako, topapa. Kati njagala nnyo omukazi bw'aba asaba akasente bakamu. Mungerera gy'akasabe namu. Oba bagimugisiza bakoze eso bano bagayi bagimugisizzaayo. Kyokka eri mu simu yange ate simu yange teriiwo obadde ogenda kufa. Kati gezaako kitematema nga bwe wakirabe. Kati gundi kaka ndowooza. Eno toyagala namusemberera. Obadde amusaba ono yalina bye yasabye ono namugamba sooka ompe ssente. Balamu. Wamuwaayiriza. Video weeri omulenzi olabika video bamugambye agiggyeyo. Video yagiggyeyo. Naye ate lwate tuzirina mu simu yaffe bamugisizzaayo ya bwereere. Ojja giteekawo kati gwennyonnyolamu. Nenzo oyo mukazi singa alina ssente singa muwaayo ekirabo oyo mama Janet. Ono mukazi omukulu oyo NRM. Bambi asaana kuwaayo ekirabo ayagadde nnyo NRM. Simanyi lwaki tebamusiima n'awummula. Bannange oba banayo video. Amazina tali tuzina mateera. Kandi ate simu yange nkokulage then tukole. Katonda wange. Mbadde nkugamba video girabye. Kampeni nga zinyuma bitya. Nange nzaagadde lwakuba omuyimbi wange taliiyo singa nange nagenze. Bangambye esaawa yonna reportinga ku duty. Nja kubaayo. Kasitolaba omutuukirivu Kimenke nja kugenda. Zokolindeko nga tetunatuuka ku kime tugenda kujja. Kampeni nga zinyuma bitya. Naye kati ako nga sikategedde. Nange sikategedde. Kuba budget tosobola gisabira ku stage awo nga muli mu dance. N'omugambwe bya office yamugambye leeta ssente. Era n'akimudda mu soko. Nata minister government agena gisobola.
kubanga guno mulembe gwa kasente akuna kasente everything ma yawadamu sabaji nsujju kirabwa nayonka ya kubatera bwe bansujju minister nsujju atunda ntunde kyogamba saidi eno omwana tutu tabanga mukisa gwa bakazi gwa mugwa kono godina bravo tabanga omwana yagambye minister wavubuka yagala kusima minerals atoliyo wabye butaka ebyo by'omutaka tono wabavubuka ate abavubuka babana amanyi kati okusima ebyo by'omutaka ate olaba w'omutaka ye minister w'abato omutuufu eno w'abavubuka batulimbamu era president njagala ensonga yagitereeza toza kundira muntu wa myaka 6 nga teyo w'abavubuka nedda bannange ensonga yo bagita temereka video yako nze ndabye ng'omukulu abadde asaba ensujju kubanga ngezezako kulaba omumwa nawe kakati onamugamba sente mpa sente nashida nawo mukamwangaleka mumako utakikoze iki naye olabye nti abwana akagoni bakamugisiza gamba awe embeera weetuuse so embeera weetuuse mu ggwanga lino nga omuntu akusagala kugamba nti ensujju leta okinsabiddeawo lwaki nagasikugira gwo omuntu bamuwola olumu olabye nti omwana bakamugisizayo ogisa Mwache bamukamugisayo ye agenda recordinga biche binamu lwaki mubikolera mu public ebimu mubirekanga kuki kyokate babasasula ogenda bi recordinga ngagamba content waffe tumwagala yena nga ki minister videos zino za minister yabadde eri wala naye nasembera nga ine songa yagala okuza kitegeeza ono bwava ku stage abeera ku tight marking omwami wabeerawo era ku stage awo yali okusaidia wetulabe zino video nti yali kusaidia munange byabakungu bikyuka yakyali just kuwa president advisor bichebyo omuli abalamu n'abalalu ono bana abakungu bana batuula ekituufu nga ba minister kanaki yamulinze eyo nayisawo ensonga ze mwami wange giro nkuumira kubanga kyentegedde abakazi bagenda kubasobe sawa namakazi bamugulako ekitundu nga oli ku stage yemu naye tuveeyo eyo abantu bakambwe basiba ati jukira sente bebazirina ate mwana kati gbeddaawo sinike ebinyu yakuleetera emmere dayasi naye gwe lindako nina kyensitategedde ate mwana wa mulwanyi nakyo nkikujjukiza mwakulembeza nnyo kintu ani kitaawo manya ennaku yo dayasi dayasi manya ennaku yo musobola okuba nga mutudde muli ku kintu kyekimu muyimiridde mukazi wo ne bamukulya akawongo basobola kubanga ate munnaye bali balina ebitibwa gye balina otuteesizanga gwe tokola ki tebaalinze genda eyo leeta sente naye ate omukazi mwagadde kubanga munnange omuntu atagenda kukuwasa ate atwalina ebintu byokubwereera kuweebwa akasente waakiri omanye nti wafunyemu akasente ekyo kyo nkyagala naye omuntu eyaleeta kamera guno omulembe gwa kamera mubi ekyo kyo nange ayirayike nkyagadde nedda naawe nange abankubiranga mu ndi bulala kansooke nkukwata oyinza okuba kubadde eddagala lyange eryokulya hello eddagala lyokulya wanja halo lowooza nankubidde mulamu akuwulira kansokera mujja kuba esimu nebbanga yagigula gwe mpitiddeyo buyitizi adde ndowooza naye muyimbi ali omuko babba sente ng'ayagala kwokyayo kyokala muzirindirira agambaga anti munaye omuyimbi yazitwala mulowooza tiluliwo olwo omuyimbi aye tebakulimba nti nazikomyawo omuyimbi sente yazitwala alina abantu babali awo abatayimba abali awo abatategerekeka akasente balidde kali abayimbi bali eno beyayuuya ate njagala mwongere okukalya biyimbi ebyo byegeziwaza nnyo omusajja ali wali bwafafagana ne jamusiso nti temujja sebo yagenda alete sente abakole ki kenzo lya sente andi kakati baana bagamba nako omuntu gwe nalodde agamba mbu buli jam session yabeerangako budget ani yaziwaayo simanyi ndowooza avanga naye nga bano abantu tebazifuna ate naye nga babalaga nti nno kintu kiyamba bona andi kati ngenda kwako kyenkugamba ekifo ekyo kyakusasula ne bakibagulira 2 years ago bakibagulira yenyini yakyogedde nti gavumenti yabasasulira ekifo 2 years ago oyagala okakasa bakibagulira oyagala kuluma mu bigambo byo oddamu ansa kale njagala otegeera oluganda luli nti bakimugulira n'abo banywanyi be abakkiririza mu federation ye you get my point oyagala okakasa nti bakibagulira bakimugulira njagala omuyimbi omwagende yeebake yokko kale muyimbi genda tona wakwebaka agenda weebake embooko ojo kitegeera nti bakibagulira akamanyiro ke muleega yebannaye lwaki ate mutusiriwayiddeko nnyo ku mulembe guno nate bwe yali yeebaza yagamba wagulira industry ekizimbe
Gwenda yo. Tuli wa industry. Nakyo soka oyagala kusindikayo balala nga nawe wokumpita oli. Anja asobola kulaba kinamutuuka ko ngende nga neesabise. Gwe funa omuntu gw'ogamba abayimbi tubalina abeebizibu kugenda ogambe njagala kwebakeko wano. Olaba bona afuna yadde wowe koluba. Kakati. Kenza akoze nnyo era Federation ye ekoze nnyo era ne bagibwa n'ekibanja ne ssente. Oba ntegeerekesa. Tegedde. Ataliyo tobanja gy'otakola ki? Gy'otali. Kula fango nti yaliyo gula watu banja. Kale. N'abakadonka mu baba tubbakola batu banja. Obanjiza kadongo kamu. Baba tubba. N'okukuluma luli bolo ali bisasulira. Ate era aba basajja balogo. Balina amajini, balina amayembe, balina ebiteega, balina buli kimu. Baba nyine be yatwala. Bebagenda soko mukolako ng'amateeka bwe galagira. Justin ni yatendaba ku kabusika kasante babbibwa. Nebo boyina emijini gitukana jedda jja. Banakera ku macheno album nitaleta senega bade basuubira. Tonumira ngo sirisa. Kwechi bakadeiza bafuna ku sente abasinga ne zibafa ku sente bazimanyira kwate basola zikuuma. Kituufu. Ate kati omuntu yafirwako sente nalabe kubo lyazo. Tonumira ngo sirisa. Halo bla kyogereko. Olafa abatundide nyimbe zaali zabadde bako bagamba twaba. Nga nayo tabatundira ate be bakyabirina. Kakati atone yabayimbisize ekipya. Ngada bagabe kigenda kuleeta. Ebingwata ko amanze musuuza weyagale obudde bwo kyabulina. Enze nga wakadonka mu nakukulumira. Gwe kakati mbade nkyali awo. Alex mukulu mwagala loga wachi. Ani agenda muloga mafia. Alien. Onji yangambye yamwekwatidde nga amujjonkera ye kennyini. Yamwekwatidde nga amwogerako. Tebamukubidde essimu. Kati omuntu yenna bw'akwekwatira kisinzira anyiiza atya kuba kati nze oyo mwami mulabanga jjajjaawe. Alex. Naye omuntu bw'akola ekikolo kitali kya buzadde. Alex mukulu. Kituufu erinnya lye Alex. Aba asaana ekintu kyonna kibi kimukole ki? Omuntu eddala sibwagira mu bulamu bwo nga azze mu bubi. Weerwana nkomango ne baba afaana kitaawo. Taba kitaawo ekyo kiba kibe. Kiba kiyinza okuluma. Yadde kijidde mu myaka egifaanana ni? Kitaawo. Kuba ebigambo byayogedde ku mwana byabadde bibi. Tebinyuma. Kubanga ewaawo alinayo be yaziika aliye ni yakyalayo. Amuloge bw'aba asobola. Anti agala amuloge ekiyanguya yanguya. Nga ki? Kabula nesoni. Nina kukyagala baloge omusajja ekyanguya yangu. Ekyanguya okulaga nti yalogeddwa. Nga ki? Kyonna ekyo n'aba kirabiseewo. Kale ku makya nga azimbye empanama. Musajja mukulu temumwagaliza ekintu kinene bwe kityo na. Amuloge empanama waakiti. Munoonye ekirala. No, sijiraba nkola empuli abantu bagamba eruma mbi. Tonteka mu bintu ya mafia na bwagenda. Gundi yabagambye ye. Ye muzungazunga ye mugenda loga. Ajja muwulira. Shalom. Abaana mtuna ebintu bita byalwali. Omuntu agamba nze nagenze ne ku musawo wange ng'abantu batula wakane balagira. Kati tuba tukyali nawe mulesi. Oyo aba ali eno waffe balogo bampi. Kati kutoka emyaka yo gy'okuze okutuuka awo. Tukimanyi nti abantu batula wakane balagira. Ne baloga. Ngali waka. Ne lijja. Kale ate gwe okyalina ogenda ne ku musawo. Oba okyali muto. Kitegedde. Kati abakyali baana bato. Taaba tubamalireko maanyi. Nalongole musupa kivuga kisinisa amanyi okugeri paka wekiyiseewo. Abantu basanyuka nnyo nga bantunuddeko kubanga I'm looking so good. Kakigamba ne kimala kikwegatta. Yasama. Era kikyososa okulowooza. Wamma abakyala n'abaami mbategeeza akadagala ka UK body shape apa akashaping omubiri kakomyewo kuki katale jangu okafune ate dozi kuna eri wansi ddala kabakola bulungi eri wansi. Nguli edozi eri 15. Eri wansi nga gitunda. Wansi wa. Katali gwe mpewo gosobola ogwo. Ffe kibuyaga atutwala. Amanyira. Kati namwe abakuze mbakulu bannange twabaleetedde ka anti-aging serum. Okasiigawo boote enkanyaza ne zikola ki? Njagala okubuuza nga tulina nkanyanya. Neefaako kumanya okolooza okuba busasulira. Yasama. Okay, olina yaka. Wamma obwo bwe buntu obupya wakomyewo katale. Mujja abakyala mweyagale munkubeko ku 0753 536 33 delivery tuzikola buli wamu woli.
mwata abaami yatukyaliwo waliko kwegumire mujje mugume masturbation yekusumbuwa jangu ofune wana akantu kaffe ka man's happiness. Okay. N'abagalo tuza abaami bano badaya si bano Batuza mujje tubasi ayo byabulimo osibani yasi tukolenga jalibu osibani njagala tufuneyo omukazi wo njagala owo wenyini gwe bondeetera akoleki gwado yagala kwendako mwende ansibe lebo tajiro negayiri basumule kubanga gujja kumala kutegeeza ntino tugenda ncha musibira munju atafuluma ko andi njagala ogeza so tegeere tetuli mu bino byakunyumyamu ebintu ebyo bikola sibiwakanye naye mubikola obeere ngo mutima gujja bwetwa naloga nizofa naye ngenda kubagamba bweyagala ekigambo kibayita emmotoka ng'oli mu Uganda bamuyita sula moto ate obanga oyagala okusuubula ebintu e China bamuyita buy with Joseph ate enkoko tugirya ku TK chicken wano emakindi kasotuuka balenza nyinza okutumirako abantu bange abahamaji abantu alettake batumire bambi abahamaji mbagala bantu ala ku birthday yange oyagala genda takikola kulambula kugenda kwa Doya telephone number 2 olabe ku bahamaji travel agency mbayinako omukwano mungi kubanga banjagala nnyo bakutwala bakulinyisa ennyonyi baninyisiza ennyonyi ensi 8 ku birthday yo kiba kiralamu oyinza okuba yoga naye wano wali yogeza celebrating emyaka bampa ticket ne bampawo kwebakane buli kimu bakimpa kuba nzijukira nagira abagundiyo wamma ngeri wali 7 eyasho ngojo wali okona bobanga abensa mu 2 bafanana nganze muzinga ate okozaka anti aging nalimpa emyaka 28 oli live example bakadagala kukakola anti aging emyaka 7 kakukola kokola wofanana kakati lwaki tebajene bagula akadagala ako nabo baberenga bali mu bulamu bwe yagaza emyaka jange gikuluma daya nito bijinuma abantu bagamba tindagala lulikola omutufu natira kanywa bunyi okitegedde tuba tuli awo ofudde ng'ebyenda byo babira banga bya baby ko natira kanywa bunyi era bakulu bannanga kantu kana ndo kalaisi tukasoboza mitwalo eji baizawe namwe abayina abaana abatalina appetite nawe omuntu omukulu nga okulya toyagala oyagala kwongera mu ka size oyagala kwongera mu ka size twakalese nako kasira ku kayina unaka appetite yeri ako mukisenge atobo mbangadde nabo bano banakosa family nenkalanguka mama tukubisiwaza oina tukonyika mazi oina kati akakolasha njanojja nedda ko kadiba kati nina kano kola bangaya kacha ako kacha okayo gamba dasigwa dasigwa mudasigwa okayo gamba wala twaleri okayo gamba dasigwa lero nyatima gukunnumire obero oliawo halo maina zenka gairani nazeka gaira musa abadagala okunzita nagane wali ni muwabiri timusa abadagala kuntuga enka gaiza mwanga ya biri oli bulungi birangirangi otunda bichaja bichibi kito banyi Luganda ogera biguza bana aya kagaiza mwebiri kivula bibidibi musa nakakana nkitufu abadagala kungwa mbulago lwafango musa abana bange bafango nikeba namukwatako sika sanga anasobola lwaki tajja kusobola mube mweyo ngakugayize mugende mu ddogoli ya muli mwatandise temututijjirako nyaati lenga byebyo mwatandise eddogo leero twesange kusanyuka ate nja twesange kusimba yenze muko Musajja International nalongo w'omukabiri amera nyimyako neggwanga ngobagamba ki kati mbadde nkugamba ki ngamba abo ku TV sanyuka ne kibambuuza emiramo gye babateeseyo gye mbanzira namwe akijo singa okola they are many because I have IQ capacity kyenkubuuza sikyozeemu teri mulamo gwe bayita deya hello wanja kale nayo jebe kwanzira mukubire katini kale kanze ku WhatsApp kakati gwe muzina gwe ono omukazi mbadde nyosoka ne muyamba kubanga amaka gaffe omusajja amutuga mugude mulago bulindako sipidi jojeko omukazi kuvumanzi yes kati nkunyonyola gwe kidasi enze mbone kunyonyola ekikubuuzizo yakadde kunvuma ku TV tukyakolayo nkolayo atukyakolayo nkola ku TV nkola ku Bukedi henga mwagwa ate right nze sibeerako ku TV gundi na level yagivamu ekola ki eyagala okuba nti oli producer I produce, I do camera work, kati nabadde guru.
wakagona de nkola yabadde wago okay wa TV kale kati fabale kuzina TV ezomule ezirabibwa TV kyezirabiro ensanyo kagenda gatude okay bawa abantu balina ebizibu ebyenjawulo marriage issues no abantu abebweru bawandika ebbaluwa zaabwe ne basaba nani gwe bandyagadde okwanukula ebibuuzo byabwe get my point yes oba ne bagamba nti leeta gundi yakola ku ekyo kati nkuze mbulungi kituufu noba nenga bo wabagamba emyaka gyo kuba gyo oli mujjo gibuulirira emyaka gyange olw'okuba nti anti egi nkankozeemu omulimu nga niso gikuba ensawo natoddeko kati emyaka nnyina 28 nasazeeko emyaka kandabe 72 minus 20 nasazeeko mingi nenjikuba ensawo kati mwabatakosa ka anti aging mwetimba obukadde bamwe bamuloza babusasulira tebabusasulira abakuzeemu mwekka gwokimanyi ekivubuka myaka 3 kisobola okugwamu nekirowooza tozaalangako 3 gokka abaana abato bannyimiza ne mbagamba mukwano muwala wange asooka abaana alina babisi ne mbagamba nyina abazzukulu abaana basosoka bugamba ne mugamba jangu mukwano kimanyi goli mutabane wange nkuzaala gwakubi tasobola kukkiriza era banvuma ebinnyo ne mbagamba kali nze nalaba ekivubuka ekyali kijjanga kyagala okukwatawo ekiti ku mabina negigamba gwe oyo jjajjaawo kino ekyakkiriza omwana yagenda omutima akutte mu ngalo nenjigamba ati nja kulaalaasa nekigamba nyamulya naye leka kyakugoya mukasabuuni munkokoto kyeki yakusoberera kyankwata manyi kinansanga wanze nze manyi nze nagenda okulaba otubuzeeko awo eddakiika abula oyasama